Enswa ekyusa amaaso nga naawe envuba otyo n'ennonya y'akalulu mu Kampala eyongedde okukyuka ng'abalonzi baagala abeesimbyewo okubatuukirira mu buntu bababuuze be bagenda okubakolera n'okubasaba akalulu mu buntu. Olw'okuba guli gutyo bangi ku beesimbyewo kati akalulu bakanoonya nju ku nju, muntu ku muntu era eyeesimbyewo ku bwa mmeeya bw'e Makindye Charles Lubalwanga ne Faruku Suuna basiibye basisinkana abantu okubasaba akalulu. Bannamakindye bagamba nti baagala mmeeya atuukikako era anaabategeera kubanga bamufuna mpola. Nga buli omu asobola okumutuukirira ng'ate twetaaga mmeeya atatiibwa abantu ate twetaaga mmeeya omuntu w'abantu. Kyenne ku masomero gaffe ge tulina aga government schools agaliwo mabi nnyo kubanga enkuba newetoonya amazzi gayingira mu bibiina abaana ne bamalina ku ngazi izo nga tebasoma. Abantu bagende eyo waggulu nga tubalonze ne beerabira nti abantu ba wansi fa bamanye ebizibu ebituluma. Abayaaye bo bangi ekireeta obuyaaye abaana tebalina mirimu, abafuuka tebalina mirimu. Olaba abayaaye ddala muno mu Kibuli. Abeesimbyewo bagamba nti okunoonya akalulu nju ku nju kirungi kubanga kiyamba okumanya ebiruma abantu ne kwe batandikira. Bw'otuuka ku muntu osobola okumumanya n'omanya n'ekimusoomooza. Era ndowooza obadde otulaba ssebo mukama wange abantu badde batukubooka akaama tebw'otuuka tulwanire ku kino. Basingo mothers obadde bawulira gye tuyise tebannange mutuyambeko. Abakadde babadde balaajana mwami Museveni abakadde tabasasula ssente wano mu kibuga. Kana akalu ke tulimu kakwebereramu mbasaanira abantu b'e Makindye mwebereremu nga mulonda Lubalwanga Charles kubanga ye mwana wammwe abaweereza mubadde mukaba naye mubadde mu nsonga zonna abawe essuubi neera mulaba enguudo zikolebwa ababodaboda kati tweyagala. Charles Lubalwanga eyeegwanyizibwa mmeeya w'e Makindye ng'ajjidde ku bwannamunigina akabonero ssaawa agamba nti obubonero kwe bajjidde teboogera naye abantu boogera era wano asabye abantu okwetegereza nga balonda. Kyokka byonna nkubiriza abantu b'e Makindye mwebereremu twebereremu nga tulonda mmeeya ow'abantu mmeeya w'abantu b'e Makindye tuleme kuddawo mbu abantu bagenda kuva eri batusalirewo ani. Makindye erina abalonzi nga 30,000 abantu abo bagenda okusalawo nga basalawo mmeeya waabwe gwe baagala. Mu mbeera y'emu n'ayagala obwa mmeeya bw'e Makindye John Bosco Lusagala asibye mu ggeto z'e Kosovo ng'akalulu akawenja nju ku nju. Ono atalaaza ekitundu kino kyonna era atubulidde okusoomoozebwa abantu beno kwe bayitamu. Bagabwe kubanga omwala guli si muzimbe amazzi tegasobola kutambula. Ate gavumenti kyetuwulira nti ate kuliko gyetunda singa tetunda giri emizimbe gyetunda atulisirina gitali mizimbe bagizimbe. Mu munisipali y'e Makindye Ssaabagabo nayo avuganya ku bwammeeya bw'ekitundu kino Yusufu Bugaggaziwa akalulu asibye akawenja buteddiza. Ono agamba nti abantu bawa emisolo mingi mu kitundu kino kyokka waliwo eddibu ly'okufuna obuweereza nga kati bino byagenda okukyusa. Kwe kubasomesa emisolo egyo bemba mugiwadde girina kukola ki era gikoze eki. Okusoomoozebwa kwe tulina nti abantu bangi balowooza n'egyo gye bawadde wadde nga giri waggulu ne balabanga egitana kye gikoze eki kyegikoze. Ate akwatidde NUP bendera ku kifo ky'omubaka wa Kawempe South Fred Nyanzi Sentamu akalulu akanoonya nju ku nju. Nyanzi asinzidde mu kunoonya kalulu n'avumirira ekikolwa ky'abakuumaddembe abakakkana ku bawagizi baabwe ne babayisaako ow'embuya saako kutyobola eddembe lyabwe mu ngeri ez'enjawulo. Kyagendera ku ssente ne bw'oba wa ssente bamanya ekituufu okulonda bakwawula n'ebyenfuna abantu baagala eggwanga litereere. Ono agumiza bannayuganda kyokka n'abasaba obutatiisibwatiisibwa baveeyo balonde basobole okutuusa eggwanga lyabwe. Richard Mwanje, BBS Terefayina, ageesigika. Webale nnyo munaffe.